Omulabi waffe omulungi nkwanirizzaako ali ku mukutu guno ogwa Farm Business Uganda logo ya kitooke na mutwe gwante mukutu ogwa YouTube aba subscribing ku channel eno n'abalikinga twagala okubanga tubebaza mwe bali kubanga mutwagala ate era mwe bali kubanga mutulowooza ko mwe bali ku sharinga link mwe bali ku subscribing kutegeeza abantu nti nebyo Farm Business Uganda ne twebaza n'abantu ali Middle East waliwo omukyala atera okutugobera muita Ariet. Ariyeti nantize mchala mama guwe undoza wete geduri otugoberera nnyo na yu njagala wabu commentinga otekeke chundu mova nina wala wa video za fezo nama jane mutu we mili mutu wakalo kwanga tuweba zanga Farm Business Uganda onako lwalero tuli mu district yeye Iganga jetugeze baitawe idudi wabu maidisa Iganga yeye avudo mchale ya tulabie na abanga suru kubanga agamati nine chifo change njagala kubanga nsoro kubanga ntandika okubanga nima ununda soli onwe tuli wali wengeri yenyanya yali atadewe nyanya na ye kirwadde kya moto kwate kimuisiza bulungi kakati bwe yalaba YouTube naga ate ni nanya amazi lwaki site kawe bide byenyanja yebigere bino byolabye nga tutademo etubanga tusoro kubanga tujja okubanga tuna onwe tuli wetuli proti boboli girabye eri futi insambu kuchinana omulabi wafu mulungi era tugenda teekawo ebidiba futi kinana ku nsambu tugenda teekawo ebidiba wabinda bebi kankati gwe bwobanga oli eyo naye nga gy'oli oliraanye amazzi naye nga byokolerawo era bwobanga kamera yaffe eri kulaga ekulaga nga baneyiba balime omuceere gye guli n'ebirime ebirala wa kamera ndoozo ojja kuba ngaobalaga akulaga nti waliwo ate ebirime ebirala ng'omuceere n'ebirime ebirala naye ffe tukugamba nti banga olima ekintu ekigendwa mangu okukuba nga kikuwa ssente mu mbeera efaana bwetyo kati bwobanga osimye ekidiba kinene kamera nakuyama n'oteekamu ebyennyanja by'olukumi buli kidiba engegeyo n'emala emyezi munaana katugibalira awo ekiro y'engege eri ku ssente mmeke wamu engegeyo nga tusubira okusoba wakati wa kiro namba neziyitamu oba oli kubanga okitegeera kakati omulabi waffe omulungi njagala kubanga nkutegeeza nti olina ettaka oliraanye amazzi naye oli kubanga odda mu birime bigenda okubanga bikusembya bw'oba osimye ekidiba kyeyo kapita ewedde emirimu nti n'omwana we asobola okubanga agisikira lwaki agisikira nti ekidiba togenda kiziba nti okisimye omale okizzeemu ettaka nedda ne w'oba ofudde igwe omwana wo nga yasigaddewo n'omuzzukulu ajja kukozesa ekidiba ekyo tulina ebidiba byetusimye nga n'abantu bazadde baabwe baafa kubanga Farm Business ngazi naye nga bazadde baabo abaana baafa naye ngaebidiba byo bikyagenda mu maaso kakati bwe wobanga oli eyo olina ettaka naye nga oli kulafuubana n'ebirime ebigenda okubanga bikusembya zooni buli sizoni ejja n'ogamba nti nfiiriddwa naye nga oliraanye omugga ettaka lyolimu osoolifunamu amazzi oba nti nno w'oli waliwo amazzi oba gwe kennyini okusima amazzi wandibadde nga wettanira okulunda ekyennyanja kanku ekizampo yiini ekyennyanja togenda kigema malekisi ng'enkoko ekyennyanja w'okitadde mu mazzi togenda genda ng'okigema nti Newcastle ekyennyanja nga w'okitadde mu mazzi togenda kudo nti ogema ggombolo wanu oba ggombola biki no ogenda kubanga w'okitadde mu mazzi okanya gwe kiriisa okukiwa kye kyetaaga kimaze nga kikuwadde kati ekyennyanja ekirala ekikiriko nti example yino ekyennyanja kino osobola okulunda emmale oba engege kakati bwe tudda ku mmale nti emmale ate eyo yamanyira okulya emmere naye ate eri ebintu ng'ebinyamanyama mu mbeera efaana bw'etyo kitegeeza nti kiri kitya nti ne w'olaba ekikoko oba ekintu ekifudde oba ekisolosolo n'okisalaasala osuyiramu emmale n'ebanga esookulya naye oba togiwadde emmere kati engege eno gy'olaba gw'omulunzi w'enkoko kalimbwe asobola okubanga akuyamba kalimbwe w'enkoko asobola okukuyamba okubeera nga olunda ekyennyanja kyo n'obiwa jjukira enkoko oba otabudde bulungi emmere kakati ojjaddemu ebirungo byonna kati kalimbwe oyo muwadde enkoko era tutera ogamba abantu nti enkoko eziri mu buluuda zibatadde mu buluuda eziri mu buludi kalimbwe waazo akola bulungi ku byennyanja kubanga ekiriisa kyonna kiba weekiri kati enkoko ekyennyanja togenda kigema ekyennyanja togenda kubeera nga okikuba empiso togenda kigema ku maaso togenda kukwata biwatu byakyo okifumitemu nga bw'okitadde mu mazzi kasosooka n'ogimusa ekidiba ekyo ogenda kubanga omaliriza ofuna njagala kubuuza ekibuuzo gwali okundaba
ali ebweru w'eggwanga n'ali mu ggwanga lyatu Uganda, nti olina bugazi ki obw'ettaka, oliraanye amazzi watuliraanye, newankubadde ng'eriyo ffe bannaffe abalunda nga tukozesa nzijja zaffe eri abakozesa vete, wandibadde osobola okuba ng'olunda ekyennyanja. Kati wobanga oliraanye amazzi ng'amazzi si gaakukyusanga ffe oba aga buli wiiki oba wiikisi bbiri, osobola okuba ng'otandika okulaga okulunda ekyennyanja. Wano wetuli ziri fuuti 7-8 naye tugenda teekawo diba by'ebyennyanja nga farm business Uganda. Gw'omuwuliriza waffe omulungi, w'omulabi waffe omulungi, emimiro poloti eno yonna yonna yeeriraanyiddwa birime ebirala, eriraanyiddwa omuceere n'amayuuni. Naye njagala nkugambe ekintu kino nga kamera entunuddemu, njagala nkutegeeza ekintu kino era ompulirize bulungi. Tewaliiwo ekidiba kimu bwe kiti oli ne wasimba eke y'omuceere oba ekazi meka bbiri oba ssatu tasobola kukwata ku kyennyanja maguba g'osobola kifunamu. Oba oli kuba ng'okitegeera, akennyanja kamu kanusu bisatu kabadde ku bibiri, engege emali ya nusu bitaano ey'omulembe. Kankati njagala nkubuuzeeyo, enkoko ya mmeka ogitaddemu, ogenda giteekamu ssente mmeka ng'enkoko ogenda giteekamu ssente mmeka ng'akagege akamu kanusu ebi nabaana basobola obutundu ebibi ennusu ibiri n'omanizanga engege eyo ekyo n'ennyo ofunyeemu omutwe ogutaka wansi wagumu, omutwe ogutaka wansi wagutya, ng'ate ogenda kiwa omulundi gumu gw'omalirize tojja kudda. Engege emu egenda kulya ekkiro emu ey'emmere naye togenda gikwata omulundi gumu nti oleete ekkiro yiyo oleete ekkiro ng'ebyennyanja bwe biri oleete no, bigenda bikwanga ku nkoko nti tosobola sitookinga mmere yonna. N'olw'ensonga eyo gwali okundaba ate era gwali okumpuliriza, wandibadde nga wettanira okulima n'okulunda. Tugenda kuba nga twongera okuba nga tukulaga, ffe tubadde mu kupima, tumaze okupima kati pulojekiti egenda kuba ng'etandika mu mbeera efaana bw'etyo.